zino zibaita ayyamul hajj, ennaku za hijja. Ayyamu al hajj, ennaku za ki? Zino ennaku zonna ziri mukaaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ayyamul hajj, zinaku za hijja. Bino byonna bye tusasudde ssente, damuno, damuli, tiketi, yero, bufu, eruwa, naku zino. Amakulu emikolo gya hijja almost zitwala 1 week. Kubanga zitwala ennaku mukaaga. Tulifena? Ani abagenyi muwandiike? So kumala otegeera. Bw'omala otegeera oba owandika mbyo, bw'owandika ekintu kyonna ng'omaze okitegeera, oba owandika mbyefo bibiri mu memory ne mu kitabo. Naye bw'owandika tonna akutegeera, oba owandika mu kifo eki mu kitabo mwokka. Akukategedde nako? Buli w'otegeera oba owandika mbyefo bibiri. Ne wayita emyaka 10 bw'obikulawo bw'oti, bw'otunulawo mu kitabo nga wagatta n'ey'owandika ku bwongo ng'oddamu okijjukira. Naye bw'owandika nga tewategeera, wayitayo emyaka 3 bw'obikulawo oba bino bikini bye nali mpandiika wa. Gwe kennyini ng'ate obuuza ffe nga gwe wabiwandikawo. Ennaku zino mukubye mulayini zino zina makulu. Bw'otegeera graph eno, bw'otegeera table eno, hijja oba ogimaze. Tuyina ennaku mukaaga eza hijja. Ekisooka, ennaku zino zonna tusula mu ddungu. Woteri wagisasula, erimu AC, erimu nankani, yonna erimu farrasha, kapeti biki, ogenda kulekayo kesi zo. Allah twagala wa? Mu malungu. Lwakuba mwe mukoledde hijja ng'ebintu bamaze obimodifayinga, waliyo tent, waliyo ku zi AC. Ffe twakulako ku hijja nga tebinabaayo ebyo. Kikomando. Mugwa bugumudeza ati awo. Ne kati bagenza modifayinga ebintu bingi, nga bumanyi ensi bw'ejja ekula. Ennaku zino mukaaga zawa? Za mu ddungu. Ti ate woteri yange gye nasasula, Allah takwagalayo. Paka nga hijja ewedde. Ekyo kimu. Emisittale gino, layini zino ze nkubye, tuba tukyusa. Ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa Dhulhijja, lwe lunaku olusooka mu nnaku za hijja, luyitwa yaumu tarwiya. Ennaku z'omwezi 8 mu mwezi ogwa Dhulhijja niwe date, lwe lunaku olusooka kubala mazzi. Era ng'ennaku z'omwezi 8 tuva mu woteeri ne twolekera eddungu. Tugenda mu kafo bakayita Mina. Bakayita Mina so si Minna. Biri bibiri. Ngambye Mina so si Minna. Aha. Wasulu kayita Mina oba Muna. Nga baganda bafava ku mugga wano. Nga bayita Muna. Njatula zombi ntuufu. Olona ku lusooka. Atwagala mu ddungu. Kuteri kusulaka Makka mu koteri na ki. Fenna tugumbulukuka ne tuyingira eddungu lyawa. Yemina. Olunaku olw'omwenda lwe lusinga okumanyuka mu nsi yonna yaumu Arafa. Olwa lw'omwenda. Ate olwo nga tuva Emina nga tugenda mu lusenyu lwa Arafa, nakyo kyalo kirala. Kinene kizibu. Kinene kizibu. Olunaku olwo. Olwo yaumu Arafa, mu byo olina okumanya tosiiba. Abagenzi okukola hijja, eby'okusiba yaumu Arafa tebimukwatako. Kubanga olina okulya n'okunywufu n'amaanyi agakola emikolo. Bw'osiiba, osumagira, kwebakaabaka, kwayuuya, wenna obeerawo teweetegeera, olina okulya, onywe nnyo, obeere n'amaanyi agakola emiki. Era abasahaba ridwanullahi ajmain ashkalu alayhim, kyabazitowerera ku yaumu Arafa. Kuba nabbi alina abantu bangi nga bagamba temulina kusiba, abalala tebawulira nga buli omu abuuza ekyo tusiiba oba tetusiiba. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yali musajja mugezi. Nga buli ajja abuuza tusiibe yaumu Arafa oba tetusiiba. Buli ajja. Mpaka n'alinnya ku ngamiya waggulu n'asaba amazzi n'entende. N'atandika okulya. Nga bamulengera eri tebalina mizindaalo ebiseera ebyo. Nga bamulengera nti olaba omubaka sallallahu alayhi wa sallam ali mu kulya. Yaumu Arafa tetusiiba ffe abala mazzi. Ebyokusiiba bikwatagana ku batazze mu hijja. Tubaddeko eyo n'abayimba zuulu, nze emyaka gyonna siryanga ku yaumu Arafa ngamba otya mbundye. Kyokka tuli mu hijja. Nze emyaka gyonna siryangako ku yaumu Arafa, nina ogisiiba. N'omugamba tuyambe oli mu hijja. Nga takkiriza. Teyagamba okusiba yaumu Arafa.
neti ya yosanga nebu yali wano kolote ya siba sallallahu alaihi wasallam hiyo bidi kubawa kakati unako ule 10 yaumul hajj unako ule 10 abatagenze balita yaumul eid yidi al-adha ayagenze muhijja yataluita yaumul hajj Allah waluita mu Qur'an yaumul hajj al-akbar amakuru yagenze okola hijja taina tasiba yaumul arafa taina yidi tursaba wali abira mikoro wali mummanyi yagenze okola hijja ebyayite bimukwata ako okujja kunga jigwikirizanga basalao nabiyita bamu niye tirigamba rugwe rwangu rwa yidi kakati wallahi bifina tusaddidwa yidi ngina jikwatira bantu enyameruwa gona mikoro ennaku z'omwezi nga 8 9 10 zinnaku ez'okwegendereza ennyo nnyo ku side ya safety bano basinga okufiira abantu wa bino wammanga kikulu wewale emigugugugu munnaku zino stampidi bano betumereganye bano bagize nankani berinyerinye zibitira kuba munnaku zino gwe musitale guno gwenkubye zino zegendereze nnyo nnyo wewale emigugugugu emigugu jivawa olokuba tuba tugenda mu ddungu babagei tugenda kumala naku meka 8 9 10 abashala bafabamu abo bolaba bashala bayonju nsinza kwambala lugoye rumuru nakulamba njalo kuchuse engoye nga paki engoye nga mukaga welifuse baga kubanga bulugoye rwa parkinga kugenda muno obugoye bw'omunda bwonna nga juweka abami abamu awese baga kuliko bulangiti kuliko akafaliso kuliko pakoleta mwenywa chai bikasira kuliko flasikeno kuliko ngimusinga no bwanvu wait natika ku mugongo agenda mudongo bya bulabe nyo nyo munakuzi munakuzi okusinga zino era bo tuke makaba kube bifananyi ni basawe ekifananyi kya mulamazi nga mwami ali muhirami nga yamba de baga niwa samu ekse myofu. Tiyecho techigwani ila mulamazi. Niwa kubawa kamuliranye ngu mwami yali musuka bili. Taina kantu niwa sako tiki. Kuhanga singa wabawo stampede. Wabawo buzibu ngu ina baga. Tebatira kuona. Bobo liwe kabode be mvinga mangu. Walu kakiripu ketuwa labako 2015. Walu stampede chasinzo kwe yomuta wana yaliu 2015. Aisha muti anyo kubanga walu wenda banga bati denyo bona choge tuwa deko muhije izu genda makumi avili tina chituwa itu badi inshallah kwa loka kafute jikebara gango mami yali awonye ne baga jali awesi bana bati agalo kusitu kanga baji yu kwata kube esike kati fosi ne musuka ko ne musika ateju kila walu wa mguwa kubasa bamu mulala mulu msipi suka najuweka na isamu mulala nanyiga niba musika nina bega tako kubanga time yatuka nga abantu abekuteko balinga mukaga tonzo jiwani lida boti boti ngowa aluza bakuteko mutayimbwa kumbe go bakuteko na binadamu nalemererwa bonna ni badda yate kutaka kakati batuganye bagaza afikati abonga balina ebisibi kwatako batuganye bantu batulemeseza bulemesa kakati daba uliriza bitu kugamba. Oja kulaba kupande nga ganti omulamaze bikwatagana ne baga. Nadala muna kuzino. Wadi ya kusitula, wadi ya kuchibega biga, wadi ya kumugongo. Soko leke baga. Obolu kwe iluli rumuru na aguwa lugube. Ati Allah ganti thumma liyakudhu tafathahum. Wewanda amale mikoloja hija bana wabeko. Abashi manyi tugenda guba. Wegendo ogubire mu rugoye rwo ogubasire we nogwewo ngokola ibada zo okusinga okutuletera ebizibu ngo yambalagana nezibaga hati nechelera bimbi bali merira mtu kayo genda ko chiwaji time netu kanga ate bage zitoye okusoka ajuli yange zitwa kire mbulu atambula nako wa zigina mu kilo 2 bayongera ko wanga auli yange zo we 5 ganti ino baga nze najigula ne bilimu nze nabigula ngatayo nuna sente zafe soko gumikirize tubere mu rugo yero mu rugo basire techina buzibu muhijja nibwo gubota hije ibintu byo kugubata wali buzibu
Tirenze ganti yonu watenga agubye nyo. Muhijja. Yike njini Allah tabarak wa ta'ala atuweleza marungwe yo. Tugube. Atusonyiwe. Tujja kugubira ddala. Esuka zino bazituwa nga za white zino. Time wetu ukenga wakubuza kala ya yunga na tusula jute gira. Niye chile china buzivu. Chiri oki. Okay. Number one. Kuna kuzino. Migugugugu, baga baga, yo bichichi, chama simu bichi. Esayo no obisolo bisura yo. Wakuwa ku safe side, tambulanga, tuena kantu. Nzibwe marisawa, angasimyo de kachayo, mtuwe gunu alufi abasaja wakulukulu. Kachaya kukatukoli yafuri kaseira. Chayo jomu sanga, gumiki dizamu. Muna kuzino, munana, muenda, kumi. Amazi agari ogobonywa. Tolinda firiji. Nyote mpisemu, mazi vivu guma bichi. Gwetu wali kuzivu iwayo. Okusingo kusinzi tuko gwenga kakuwe demu, tukutwali kudrip. Agari wawo gokodachi. Awalo kufirija, wale kutusa tunyoko gawo. Walo, otu agazachi, tuli mudungu. Bintu ya chikomando kati. Yato tuzo tunyoko gono, tusangeika. Buluola banga, mazi gatu, buluola wangu utuyana. Mudezati, shigeza ntituongena mazi munda. Kuanga desert ya kulanga omuka gosika wote guli dry. Guchima mugu wa mazi. Kati ugendo guli zayo, nga ugamye demu ugena na go. Atefa babi reino mu tropical forest. Omuka gosika guli wet, guva miti ejo. Chawu kana kwa ni desert. Ama kule rimu desert wanyunyu ntagwe. Gwodinda firi jimbo funotu nyogoga. Ebibu gumabuguma biokolachi. E, mpakazi wa na Uganda mungi ndo kweza. Tuki ndo kweza okutuwa kuya umu arafanga. Wali kudrip boka. Mazi. Nyinga nubuzi budia. Timaina mazi. Time wetu kawa sawa abamu. Nga. Yokutuwa kwa drip tebicha. Mala baji kuwa wino jinywa vunyi voti. Zina isma nitu wa jinywa. Ezo zaba zibatika koku na munanka nikunu. Bazi ziba uanga tuwa chalibu de. Ezo satu zinywe. Nibazi sala ni kama kansi na zi wayo wati. Yotunia da mubi tukenda kuruwao. Wino genda mikolo. Katiduwa chituli nda kutuke yonjini. Muna kuzino. Walokuwa tuba mubifonga bianja uro. Tukenda mina. Nitufayo. Nitugenda araf. Nitufayo. Nitugenda muzidalifa. Bulikaloke tukenda mtetuda. Jukira. Ya arafa tetuda yu wawede. Muzidalifa tetuda yu wawede. Kati force joko zesa. Kuwanga lili dungu. Ala yukole dungu. Ngokutambula wanu kilomita. Mudungu. Yeni wafe mchibiru wanga tamude 3 kilometers. Gemanyi ngobo kwa zeseza. Wanu kilometer wanga tamude 3. Shiva chitegeza buli kilometer kwe sama anyi taimuzi 3. Atuena kunywa nyo. Okunywa na dila muna kuzino. Yesonge ndala. Tusha likuna kuzine sato. Kwanga nze emiaka jenda bienga tukola hijia. Bacha mpaya linga. Kastoro na kule kumirugu wa manya hige wede. Mbada miru safari muhige nyingi. Kastanda balama ziva inga tumaze na kule kuminga wali okay. Manya banubaza ayo ntebe bano. Manzi makumi ya ntebe. Mba kwa sababu wali sabri omu mwowe. Nyinga sina kumana na kule kumiru no. Esawe na anything can happen. Neka saruga tatanti, tumazore kuminti alhamdulillah. Banumbazi za ya Uganda. Echila chetuno kumanya wano, muna kuzino. Okubanga tubeda wamu, kubanga okubula kuba kunji. Olokubanti echaro chetuvamu tetuchidamu. Tuatani sena mina, tetuwa zeyo. Nitugenda muzidalifa, arafa, tetuwa zeyo. Nitugenda muzidalifa, tetugenda kudayo. Echao kana kuna kuzinezija wansi. Kati mkuzuu ngoo kudamuno. Damuli, damu na bantu banji. Fabami wetu maluo kwamba lorugu ilu nula waji tifena. Umuzungu no mdu gavula babi bamu. Nimu nungu omanyi chitawa kuzara nga imi idawu. Uwenzi omuno njida chikatanu matomula. Nenga aliyahu. Nga aliyahu. Rumutu anu nyako seka sema mboyo. Nenga tulia. Wani seka sema mbala zewa. Nga tunuli dewati. Nitunuli. Genda kio kabereti. Nenga aliyahu. Na atubuza bangi mubaddechi. Nituka tukira tuti. Ngali yao. Okubula kuba kunji. Ate, ebisele bisinga abakyasinze okubula eno. Ewa gezi.
wapi nze natambula dadi tugende China tugenda Gwanju nze ngenze kumpadde ko US mbula biki abo tebabula basula batudde buli mugezi gezi yenna biba kulembera okubula opposite yekyo sagala kyogera bwe tebatira kubula anga atya ye ha nsi njala kulya no bimanyi ya kubula wano okubula kuba kungi olw'okukyusa ebifo kukyusa ebifo kakasa nti oli wamu ne ttiimu bwe tuba tutambula oba tugenda ku kiwaji noyagala okunywa amazzi tegeeza instructor abaleze orders ttiimu yonna eyimirire so si nti gwe olw'okubulengedde amazzi odduke bw'otyo ojja genda okuzza bw'otyo amaaso ng'olaba abaddugavu bwe bali kumpi basenego gwe ng'ojjaobeegattamu bw'otyo owulirira ku lulimi nti wedda manyi ndi bannayuganda kubanga kokookyama n'onywa bw'otyo amazzi okuzza amaaso bali bamaze okumuvinga gamba nti kyokugamba instructor yajja funa ajja kuyimiriza amanyi wajja okuyimiriza abantu badde ebbali tetuyimirira mu kkubo era nga bali oluguudo lw'emmotoka n'ayimirira ddawa bali kubanga ebireeta sitampidi ebyebyo bano balina gwe bayimiridde balinda bana ne bajja ati bannaye bayita nabo ne bapaakinga mu byahijja okuweza eddakiika bbiri wabaawo abantu ng'enkumi ttaano ate ensobi entono nnyo musobola okufuna sitampidi todda bbali bano ne bayitawo abalala aba simanyi njagala kugendako ku short call oteeka ettiimu yonna erina okukimanya olw'ensonga singa ekuleka kwe kubula okubula kw'omuhijja tekutawanya nnyo wabula olabulabi bantu abalala nga weebali era n'emikolo nga gigenda mu maaso naye nga temwogera lulimi lwe lumu si buli muddugavu gw'olaba nti munnayuganda afrika evaamu abantu bangi waba ofunye ku mukisa n'oliwo oluswayiri swayiri oyo osobola omwekwatako zisere kubanga zisembereganye naye ojja gwa ku musajja nga mu Nigeria nga musajja musene abalwa bava abogera French kubanga mu Nigeria musobola okugatta oluzungu ne muwuliziganya naye abalwa ba French natulako mu baasi nga ba French nga nzenze ekka manya akawarabu n'akazungu abasigadde French yekka nga siwuliziganya dereva nanga nti oli muddugavu nabo baddugavu lwaki tusobola kwogera nabo dereva weeri ne mugamba ensi zaabwe aba bafuga baki balala nange eyanfuga mulala nze muzungu eyanfuga dereva ali mu Bangladesh mugamba nti asula kubawuliza kati ezo ensonga bbiri mu nnaku zino ennaku zino omuganda zaayita kafungula nkete 8 zakayisanyo 9-10 ennaku z'omwezi 10 bwe ziggwako abaami tuba tukajjamu naye nga 8-9-10 tubeera muno abakyala 8-9-10 no makeup 8-9-10 eye pencil lipstick eyatambudde ne haki ye teri kumukwatako okujjako olukwatako olw'okumuyambako oba nyima ddala oba motoka niye olukwatako olwa sweetheart nedda 8-9-10 then ennaku bwe tumala zino nga tufuna okukkirizibwa amateeka ga hijja agatandika otuuta mu bimu nga tujjamu hiram essuuka zino ebbiri ffe abaami tuzijjamu okkirizibwa okwambala pajama oba okisa oba jean oba t-shirt ekikuwa emirembe kati okuva wano tukyagenda mu maaso n'emikolo gya hijja naye batusumuluddeko kko mu mateeka agamu n'abakyala okuva wano bakkirizibwa ayagadde okwanika ku feesi ayagadde okuteekako pawuda naki ebyokwebyulabyula wano tewali wano lwaki wano twali kwebyula obudde bwonna bwe allah beera ku adhikaari istigifaaru tauba dua sala soma quran beera ku ibaada zokka sala sunnaawo toyisiriza sunna otudde mu tenti yo abawala bakyala bagenda bawa tenti yaabwe abakyala balina tenti eva kuno neeri todda mu lugambo bwimuku salira kazo bbiri yongerayo endala bbiri yongerayo endala bbiri sala sunna bw'ozikuwadda mu istigifaaru astagafurula astagafu westagafuruze naye abamu badda mu lugambo gigenda gitya kwezi gwoli ki nasale tisha n'ebyo birimu sente ebyo nze ndi mu tailors tailors mulise ne balyoka batunka ne banyumya bizinesi
abazi kukola ibada hijja Allah bakuwadde omukisa n'ojigenda mutefunika tulifena okuva wano okudde eno ebiseera ebisinga emikolo gya wano myanguko ennaku zine ssatu zizo okwegendereza ennyo nga ekisookerwako ddala safety otekeddwa okakasa era bw'olaba nga tebatandisa okwekuuma kuma nga tebatambula batandisa okuyimirira nga bangi awuvaawo wawa bulabe munaku zino waliwe tuyita mu bifo ebimu nga bintu biringa byakolidokolido kaweetabwe kati nekabayiwa eri naye kasitutukawo ngaolaba nti eri tebagenda nti balinda baggulawo geeti ddayo mabega kubanga keeri bakasiba eno nga mwepakira Allah yakola kibayita stampede teri kibakonako teri kantu konna wabula abantu n'abantu bokka naye temutya nyaate Sheikh Fauzan yali atusomesa lumu n'atugamba nti omuntu agenda okukola hijja alina okurivising ekiraamo kye kakati mu darasa bwe yali eggwa ne bamubuuza lwaki arivising ekiraamo kye nti anti ateeka obulamu bwe asembeza obulamu mu mikisa obulamu bwe aba abusembeza mu mikisa gy'okufa chances azirinyisa ajati atidde olw'omujjuzo ogwo chances azikola ki chances z'okulifa oba ozirinyisa tetwagala ateeka kati haji balesa waliwo akana kebalese situkamanyi mukiramu tekaliimu oesiwa haji muno tekaliimu teekamu okuma ekiramu kyo nga kyakyama naye tetutya nyaate abamu batiira ddala balabira ddala nti ate ku bakyala mwe jihadi yammwe hijja banu jihadi yaabwe lumu nabbi sallallahu alayhi wasallam yali agenda mu lutalo ne basimba ennyiriri natandika zirambula yazirambula nga lwa nsonga bbiri mwabangamu babiro egi bwe muvubuka olagawa yalasulala nange yagenda mu jihadi ddayo eka wataatawo ne mama omutuula eyo mwabangamu biro egi baleme ganti yatwalanga obwana obuto mu ntalo ne bufiira eyo ate mwabangamu bali above muzeeyi kiki nange njagala jihadi tyaa gweddayo owumule kati lumu aba alambula nga n'abakyala basimbye wali ate mwe bamaama tinaffe tugenda nawe ya rasulallah nagamba nti mwe jihadi yamwe hijja mudeyeeka hino situgenda kulisa bijanja lumpiso kufa mwe jihadi yamwe hijja nagamba mudeyeeka naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam okifulumya nti jihadi y'abakyala hijja kyakusaaga ekyo nakati bwe tumala ennaku zino tulinayo ennaku endala ssatu naye waliwo omusittale gw'ennaku ye wano omulala allah watugamba nti faman taajjala fi yaumaini fala ithma alayhi waman taakhara fala ithma alayhi liman ittaqa okkirizibwa okumala hijja mu nnaku bbiri tewali buzibu era okkirizibwa okugimala mu nnaku ebbiri zino faman taajjala fi yaumaini fala ithma alayhi aba yanguhiriza mu nnaku bbiri naggalawo hijja tewali buzibu waman taakhara nayongeddeyo olwokusatu fala ithma alayhi ennaku ezisooka essatu eyo hijja kafungula nkete bwe ziggwaako tunayo endala bbiri zitwa ayam tashriq ennaku ez'okwanika ennyama zonna zino essatu naye zino essatu baatukkiriza okutolako ne ziba ttaano ne tukoma ku ttaano amakulu ne tuba nga tukoze hijja nga yonnaku mmeka ttaano abamu bw'aba ayagadde amalayo n'olunaku olwokumeka olw'omukaaga nga mmaliriza bino bikulu topapa oba okola emikolo gyo topapa osanga bakuba ekiwagi ng'alinga jjira mu nju opakuuka ki okufuna ssente oddemu osasule hijja kyangu ozita zaakusaaga mpozi nga mubbanzibe zino zimubba obubbi balo zibabbeeyo munankani ez'ebidiba naye ssente empaka se nnusu ku nnusu n'ozitumawo nti ngenda makka si nyangu jamaani si nyangu topapa osanga omuntu akuba ebiwaja apakuka mpola bisimillah allahu akbar osuule ekiwaji kiri kyakula nga bw'okwata fulasika n'ogituuza mu bbaafu fulasika eba mpanvu bweti tofa nnyo okuba fulasika fa mu kusuula buli wosuula mu bbaafu ye tageti
kubanga unzo kuba ku flask akulini ligwe bwerwe bafu ba miss twati tulibala gwe fuba nyo kula ndio sura muchi buruwo sura mu bafu bakuye target chohola tuba ne excess etugana tugenda kuba menja musanvu obana 10 in case okubye miss ngo replacing ejinje eyo tufuba nyo kuba kisenge kiri kyolengera fuba nyo kusura muchi mu bafu kategede bunuji tufafagana nyo nakiyo jasanga ngo lyakubeli waguru ere jinja litege gedi isonga ligenda olabenga ligwayo kubana byatugamba sala santi innama ju'ila ramyul jimar min kathirati dhikrillah allah teka webyo okube biyaji kuitiza kutendeza allah tabarak wa taala bismillah allahu akbar tukubali muso sigo namusanvulumu kinechika omukono gukasuka temuba kantu guno gutakasuka muoteeka nokola boti olonda nojimu limuwe bismillah allahu akbar no sura susi gateeka muno mbu gechangira muno nojira boti wavayo limu nojira boti ebiko oleto okole nsobi jamu kibatu kirala limu bismillah allahu akbar ojeddala bismillah allahu akbar ojeddala abamu yaga bismillah allahu akbar gona yaga gira wati dum abalatu ataika muno nedda teke eno pikingayo limu neto papa era instructor wabaku pakusa mugenti gwensa suli decent bobaku gwensa suli decent mpakusa genda pola ne mikorojo ohinze okupanga gwe mulunzi okusosokola hija ngate gwe gusembi tulifena to papa ngokola emikoro akasembayo emikoro ja hija jirimu embera ze kimilitale instructor baganti mudashika 5 tufunwa wabweru bizino kuba Krifena so sibage down nsoka ndoza byakusaga kakati katika muloku na banyambale fenogena omuntu omubwati asolokeri ya timu ya bantu 10 kwango omuntu omubwakerwa abantu echenda mu mwenda abakedde nabo babakereye kwango tuno mulinda omulekera abachala abaina embera zabwe z'omwezi oyogira n'omuchala kubanga waliwo emikolo egikyukamu olw'ensonga ezo biivinihi tabaraka wa taala olina okubanga ogitegera bulungi bye bigambo byange byensobodde okujjukiza abalamazi bahujjaju baitillahi lharam badiyufu rahman abateekateeka okugenda okubeera abagenyi ba allah omwaka guno 2023 hijiriya tubaagaliza olugendo olulungi zinalitayaringa sikyakulembera mikolo gya hijja walillahi lhamdu naam mto wanga ngambi nyongere mu ingeri yokubeki waji target eyo gikolotya ebanga lyo nali namala nga nkulembira abalamazi sakkirizanga muntu kukasukira kiwaji nga tekimuli mu kifuba omala kujja close n'okiteeka kuno boti era oluusi nga ku eji yakyo bagamba nibateeka amayinja kati ngebafu yenuwa bismillah allahu akbar sura muno tokuba nyo kiri kasito sura muno ye target ngambi buli osula mu Benson oba okubye target ne kuli osula okuba target naye osula okuba kuli ne lidde ebweru miss lwaki tuba ne excess osula okuba nga wadde ogenda kusula bwoti muno nakuona nirigwa bwa tulifena ebifo ngebyo si birungi kutamakutama ebifo bibiri si birungi kutamakutama mubadde nina byennonda kutawafu nga twetola kaaba oba essimu egudde gireke tunagula endala okusinga okuluyuzinga gwe naddala mubiseera ebyomujjuzo nga twetolola kaaba allah yakola omwana adamu musobola okubanga mutambula bwe muti mutawafu nga ku mugongo kuno wetusa bantu 15 naye nga gwe tobawulira kati bw'okolamu bwoti bonna bajja buzzi ogenda okuzza nga fosi osula gizaayo ne microsecond tewera nga temunaka wansi kutamakutamu okwo kwa bulabe mu lujude oba olw'ekigudde kireke tujja kukozesa ebirala tulifena kati sula nnyo mu kibanfu muli eba target okusinga okuba kiri ekiwagi kyennyini emikisa gy'okuba miisi giba waggulu kategese bulungi
Tuwagaliza olugendo lulungi. Ekigambo kya swaburu sinza butakikoonako, natusiba no Sheikh Kasim ng'akyogerako, namuziga ennene okwetolola emikolo gya hijja, bering ennene okwetolola emikolo gya hijja, sabr. Toyinza kwetulayo na mulundi nagumu kukaba ku minundi omusanvu nga tolina swaburu tosobola oba wavumye dda. Mujja kuba mwetolola omulasha akulinnye ekifuba kiringa kisenge kya nnyumba. Akulinnye ekigere ye bino byakulabita bino. Ate ekigambo tekiwulira. Ekisooka tawulira lulimirwo naye akudde mu lulasha. Kati tegugudde draw. Gumiikiriza. Era ng'obugumiikiriza butandikira Ntebe awo. Hijja etandikira Ntebe. Hajja omu awerekerwa kosita ttaano. Hajja ogwo. Kati muli bameka. Security Ntebe ku kisaawe naye etabulwa kati ng'egoba buli kiramu. Kati nze ngenda ate banguba tebalina magezi. Oli mu hijja tovuma bantu. Kubanga niye akola ki? Omujjuzo gususe. Mudeyeri, mugonde, toka hapa, antipogela ruswajiti. Agarude batuni yao, tovu maa. Esoka kaka nuja genda, insuwa kitawa jakuchimayo. Imabiga keri, yali Sheikh Muzati, yali agakuleta bia uniformu, nga security again, singa mbalamba. Nitutoro kwa ula kwa agena, narakula. Bana Uganda, anugwe mula mbange mbuzi, babi gana. Ya janganga, ate uniformu, jiba mwade, ilimubaga. Yini fuma yifuwa kwa di mbaga. Ti hati wachi wajia ambade. Ani. Echikomo cho. Echikadi cho chibereo wano. Chiyambako. Kwa ulagena natagenda. Ni yawe Ntebe. Wenyini hija wetandikira. Tovu mabasirikale. Tivaina magezi. Bagalina. Bagala tereza gwate. Nafike nyini tuwa adida bantu banji. Kugambi umuntu wa muko sita tanu. Zonezi chimieji. Fetule kila hajati wa fetutubuli devyo. Atenga batufu. Tubagana. Kati mwase chui itagenda na atagenda, tayahula. Eshida kubwe uvuyo. Saburu. Biyo nabi abugumi ikiriza muhijja. Nabi otuga amba sallallahu salama man hajja walam yaru fufu walam yafsuku rajaka yaumi waladato umu. Omuntu akula hijja na atayomba na atayonona na atafuma baliku kayana anaba mazambi na kumawekanga afandanga unaku mamori ya muzara. Nga tena zambi neri. Nechi ya tegeza sallallahu salama. Sicha angu kuna va. Yavi kulete leo kuta hija vinje. Yavi gezo vinje. Yavi kuta yuka te. Negro nagumikiriza neri. Wana indi muntu. Nagumikiriza mpaka di. Ngomanya kati yavi koji. Mwini mtumale moku magezi. Na tuwa gumikiriza na kwezi. Awe nyini muna oluvanyone na kwebili atuwe tuagale nyobu gumikitiza wawo. Echo nabiyo kusho gira wato sallallahu salamu tona vila drago na mazambi. Yari ategeza sija angu kubange visomo za bichi. Binji nyo ngobutonde bw'omuntu atende walirwa na kowa na yogile bita kuatagana na avuma na kakanya. Walwe ya ngamba kwa tuge jidda. Basi nezirwa utuchima. Bulijua tugambu manyolu warabu kumbe tolu manyi. Nemuganda atuwa achi mkama wangi. Oyo musajja mwarabu mugamba atuwe basi zitujje wangu. Omuga mwabu gambika sente sako mwuru warabu kakule makatia. Nga hiya loza mbu. Bia kogela kogeza hao. Tama niti bina protoko. Biliko protoko. Nibakuwa basi mwara kutinga pa hoteli jemulaga. Nibaba nabu gundi. Yanga abu mbusimanyi warabu. Nemuga mkama wangi. Akawarabu wakatono tunonka manji. Nesi ya chitule meseza wano. Base ya. Nga atabuse bambi. Wabugumi kiriza. Genda muhijja ngo chimanyi. Tugenda funa challenges. Obenga ulire dozi gumira. So siku loza anti safari ya hijja. Zezirize mugenda mutua. Bano tuwa tubuza abuza. Tuwa tambla daku nyonyi. Zegula na kugenda US minundi esatu. Tetupe tabu yetu ti. Eno safari indalasi ya US. Eno safari indalasi ya Dubai. Si gwanju eno ndala nnyo ya ibada Allah inokugezesa akogenda ngo kamanyi tegenda kufanagana nezilize wali ogenze muzi tuwa za mwe eno ndala nnyo esoke eno safari teri mu diplomat temuli fenef twenkana zilendala za mwezi mtambula
bano ba diplomati bano economy first class twala tugende eno fenna fenna tuli kintu eki naggagga bijodolo n'omunaku tubira mukagoye kano fenna wa presidenti oba kingi wagwa obusuuka bubiri ngasikati eyo jasanga asikali nga yesindika ne president wakuba kiwaji temuli mubakulu temuli mukati safari twenza jigiraganya neri jibakuwa kitibo mukuru atuse munankani atule wano nankani ebyo nabyo birala rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha mwala wangadai ne kibuzo kyabuza ennaku zino okuva wano ennaku ero 11 12 13 zitwa ayam tashrik naku za kwanika nyama jimba musaze emirimu gyajo kuba biwaji naba abaina ye mikolo gye batakoze emakka tawaf sa'ayu nabo bagina ne bajuza wano hije bimaze okufuka nomo wano wano wali abuno mu wano bagambi bulabange na kusomezi 10 ziwedde manyuli Kampala inshallah assalamu alaikum.